Shamim Mayanja nedira mutima omuyanja ndi mukyala musiraamu ate abwenyumirizamu siri perfect nga bwe mmanyi nti tewali yali perfect twasalawo ne bannange ne tugamba katuteeketeeke ekintu kino ekya hijab nation. Hijab nation aim yaffe yakucelebratinga hijab ng'ekitambalo and celebrating those prominent women abasigadde nga bambala hijab ng'ate bagyenyumirizaamu n'okugezaako okuinspiringa young Muslim women and girls okumanya nti bw'oyambala obulungi osobola osigala ng'okola buli kimu olw'okumala okulabako ku bannaffe abambadde obulungi ne basigala nga tewali kibalemye okukola ate ne basigala nga ate era bali abanywa nga ate era bali bulungi. So ne tugamba tusobola okubeera proud n'ekyambalo kyaffe naye tewali agenda tufuula kubeera proud okuggyako nga ffe tutandise nakyo. Ne tusalawo tuleme kuba ffekka nti bwe tuba bangi tusobola okumotivatinga abalala naffe ne tukyusiza mu process kuba tosobola kuba ng'otegeka hijab nation ate ng'oyambala bubi. So in this process naffe abategeka tuli mukola ki mu kutereera bwe tusabira nti n'abalala bagenda tweyungako. Aim yaffe nti ne bwe tufunayo abakyala 10 abagenda okwambala obulungi after our first edition tusaba Allah akkirize aim yaffe ne bwe tufuna 2 ne bwe tufuna 3 naye nga aim tutandike nakitono because wano abaana bangi be bambudde bamuga tetujja kuwa mulimu oba oyambala ebibalina bibagere gye bagiziyitamu ebyo ebigundi byammwe ebyo nze omu n'akaluzinga emirimu 3 lwa Akakaya era nga baŋŋambirawo n'osobola okukajjako nti nedda ogogenda awo nenvaawo onoosobola okukyusaako ku nnyambala eyo kuba tejja kukola nti nedda naye Mukama mwebaza nti gyonna nga bwe njiruusinze namala ate nenkola ekyange neekozesa neneesasula nenkuba n'oluseke nesigala nga ndya nga nnywa. So ebbanga lyendabye nga sinnayambala bulungi nnyo naye alhamdulillah wendi ate era siri bubi. So ebbanga lyemmaze nga ate nkyusizza ne bye neerekerezza ate era Allah tandekeredde okuba nti bwe nagaana okuggyako Akakaya saasula njala. So neŋŋamba tusobola okujja mpolampola tekigenda kuba kya pressure ne tugamba let us celebrate nga ffe bannanyi tutandike nakyo tulabe beauty ya Akakaya tulabe beauty ey'okwambala obulungi. Ffenna bwe tubanga tuli bangi awantu wamu mujja laba beauty y'obusiraamu mugenda laba bwe tunyuma. Omwana we ali eyo omuto oba wamuleese n'alabako ku kifaananyi n'atulaba ffenna nga twambadde ne tunyuma agenda kumanya nti tunyuma nga twambadde bulungi. Bw'okunamira tolina nnyo kyamaanyi kyofuna kubeera ne bano bazambadde naye ate era bali bulungi. Nina omukyala wana inspiringa mu nikaabu Hajjat ya Kigozi namusanga ng'abadde nikaabu ng'ataddeko siniika neŋŋamba so nikaabu bulijjo esooka onyuma bweti neŋŋamba ese olwaleero mbadde nyambaddemuko ku siniika yange wano mutegeere nti musobola okugula siniika ezo temuzirekera baba bambadde bubi bokka tusobola ojjambala kuba Hajjat yanjigiriza kati mbadde njambadde n'ennyuma nnyo n'enfuluma n'endabika bulungi nnyo so tusobola okulabika obulungi. I am a coach, archery coach, physical fitness, team building, and aerobics. I do all those activities in my hijab, and mostly I train men. Yeah. But I'm so proud keeping my hijab on. Before I joined archery, I used to play netball. So one time I was putting on my veil, my tops and my leggings. Then my coach was like, "You're not going to play on my team." Because my coach was very tough. So he's like, "What are you talking about this?" I'm like, "Coach, so far I'm going to Zanya. And that's Zanya your game." Then you walk up. Then to learn ngamba, ngenda kukola ki?
I was among the best on the team. Naye nga tayagala hijab. Anvuma buli kaseera ne mugamba nensirika. Ne mugamba naye coach mugero omanyi. Ngenda kufunayo sport emu gye nzannya. Nga tewali aŋŋambako nga nebikirira bulungi nga bwe njagala. So I sat down and like, ngenda zanya game chi. Because I played basketball, I played netball. Then I'm like, I cannot swim. Still, hijab jaba teriko. Nengamba, wali akasari. Ate no mbaka yatugamba zanya akasari. I'm like, okay, I've got my sports. So, nenonya coach wa archery. Nemugamba coach, njagala kuzanya akasari bakakuwa batya. Kyetaagisa ki? Nasogera my dress code ekisooka busiraamu okusooka nemubuuza coach so olazanya bwenti nga n'amasonga bisse nangamba yes nemugamba coach mutrainingirawa nandagirira neŋŋenda netandika okuba akasaali nga nzanya nga wencoachinga. So I'm a coach player for archery. Even aerobics, I go for classes and they're like this, are you breathing? I'm like, yes, I'm breathing. Mamuterere tugende mas. Tukube class tugende. So I'm so proud being a hijabist. I love my hijab. Yeah. Assalamu alaikum. Hijab eno gayo mukiraba nze naava njambadde naye nina mukama wange omu gye nali nkolera yangobya hijab. Nasooka njijjamu nange. Nange nembyambalako biri ebyabali naye nagenda okulaba nga sijaayo nenkomawo neŋŋamba nedda kanzire mu hijabu yange oba anyiga nga kiyita nakivuliya muggyemu ebivuliya naye nga tekyewunyisa mukama wange oyo yali musiraamu naye nga ŋŋamba tayagala abantu bajjeko ku kampuni basanga ebiwala ebinyirira ebyambadde muno ye nga kyayagala naye alhamdulillah nebaza Mungu nti ŋŋende wa kasitoma nga ndi bwe nti bizinesi n'ogimpa oba n'okola ki n'oginnyima. Nze ndi marketing manager owa Pal FM, ndi presenter n'ebirala mbikola. Naye hijab ba challenge gye tulina nga ba marketeers ogende wa client ng'oyambadde hijab wallahi naakuma business kati nga tolina okuddayo noonya akunamyemuko omusonsekeyo akusookeyo business egenda kuvaako olw'ensonga nti agenda kwagala ate oli bw'otutteyo akunamye oba ayambadde akapale oba ayambadde mini. Eyo challenge tugirina soli n'eddoboozi lye muleese erya hijab okwagazisa abantu hijab ne bwaba Rita ne bwaba Sara ne bwaba ani nga si musiraamu bona tulina okubaagazisa hijab olw'ensonga nti bo simanyi kye bagirabamu kirala naye ate ffe tulina okugyayo ekyambalo kyaffe tukikulembeze tikyekisinga. Akunamye tebamusiiya, akunamye bamuyita Hajjat oba mutininga yenkanawa bamuyita ayambala hijab ne baba mutininga afaanana ate naye nga ayambadde hijab ekitiibwa kya Hajjat bakimuteekako. Bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala eyawa Sister Shamim ekirowoozo ky'okubeera nga ategeka omusomo gwa hijab ne organizing committee yonna. Sister Shamim oyo nze maze ebbanga nga mulengerera wala abantu abali mu public nabasigala beekumira ku busiraamu mbeerayo nga mbaagalireeyo Sister Shamim, Hajjat Leila Kalanzi, ne Sister Steshas kimanyi kati ali Canada n'abalala tine baba balina kye bategese. I always contact them ne mubuuza teri music ne we mba siri mu Uganda at least ngula table just to support a Muslim sister. So when nalabye ekya Hijab Nation nengamba I have to be part of it. My journey for hijab mpanvu njagiba bakola olunaku inshallah. Naye nga hijab is not only nti nyambalayo tuyambadde hijab. Hijab mpisa, hijab enjogerayo, ebiki by'okola ng'oyambadde hijab,
kuba hijab ene kutekako protection y'amaanyi. Abali bayinza okwebuuza lwaki tuwambala akantu kano mu maaso. It's our choice. We were not forced. Nze nayambala hijab nga nkyalina mwana muto. I was inspired by my friend. She's a very beautiful woman. Yasoma, aina Qur'ani mu mutwe. Oba mumulabi abadde wano omukyala atimba abagole Nahia. You don't know her. She's beautiful, mashallah. Newe natunulya Nahia nengamba, if this beautiful girl aina buli kyewandyegombye ku mukyala munsonyiwe, and she will also forgive me. I'm proud of her Chimanyi. Newe namula ne mugamba, you know what, I was a secretary in a certain company. Ne mugamba omanyi ngenda kutandika okwambalanga nali nyambanga dresses zange eza Turkey, like you know. Netandika okwambalanga every Friday. Na nyambala niqab. Ninga company gye nakolerangamu nga ndaba ba clients tuyinza obaluzinga. Naye ne ngamba no, I have to. Netandika, we've been friends for almost 10 years I think now. Naye natandika mpola up to now. Me, I deal with different people. Twin organization is based in UK. Nene bakama bange bonna basajja. Wano company tuzenyina n'amasomero. Nkozesa nnyo abaami kuba abaami tebasumbuwa nnyo. Naye they've never seen my face. Tebamanyi nawe nfaanana bonna. N'abantu bonna bendiringa nabo mu nsi ez'enjawulo. So it doesn't mean you have to show your body okubeera kikyoli. Osobola ofuna ebintu byonna by'oyagala, Allah asobola okubikuwa. Nga tebamanyi n'abantu olabye. It's all about enneeyisaayo ne kikyolina ekyama kyolina ne Katonda wo. Osobola otuula n'ogamba Allah has done this for me. Kiki ennyinza okukola? Teri na musajja asobola ku approachinga ng'oyambala niqab. Nga muntu bwatyo myayaye. Omuntu yenna ku approachinga ng'oyambadde hijab abeera muntu wanjawulo. Kuba ennaku zino baziyiza zikoleramu obufeene amanya okufuna abahaji olina okuteekako akakaya. That's not true. So nebaza ba organizer ba Hijab Nation era nsaba buli muntu yenna ali yatulaba, please come and join this. Kuba kino ekintu kya Busiraamu kiri halal. We are trying to motivate other sisters. Sister Shamim agambye ya losing emirimu ng'ena. Nze na losing emirimu mingi because of the way gye nyambalamu. And even people judge me. Ffe tumayo tuukamu before nga bakuyise n'abanene naye nga abantu bakutunulira bagamba leero kano bwe bakuwa muzindaano obaako kyoyogera. The way they introduce you nga batandika okuwa respect. So tulina olaga abantu abo nti okwambala hijab osobola okubeera omuntu ow'enjawulo. Okwambala hijab osobola okubeera CEO wa zi companies. Me, I own schools. I have nyina bingi kambireke. Naye nga bingi bye nyina byenkola. Naye nga n'emyaka gyange wengi bagamba gyewuunyisa. Naye byonna mbikolera mu hijab yange eno gye mulaba. Bonna abakozi bange tewali amanyi weefaana. Koze yali yebbye n'alaba kafaananyi kange oba abo bye tugenda registeringa n'alaba ya kafaananyi. But they don't know. So tulina okubeera nga twekkiririzaamu n'okumotivating abaana abali eyo abali mu kunyigirizibwa. Abamu tebakkirizibwa kusaala ku mirimu gye mukolera. Abamu babagaana hijab. You don't have to put off your hijab because of mulimu. Allah will provide for you mu ngeri yonna yonna. So thank you so much. Saba Allah akkirize n'abali eyo mwenna bonna batutaddemu ssente. Tusaba ekintu kino kibuke. Sister Shamim kye musaba ajja tukolereyo ne conference egundi otegekera ekintu bwekiti nga kyabawala bokka. Tujje nga tetulina hijab. Kyasabalala kumanya nti nno okwambala bino tetuli babi, tetuli kibuya beautiful. Naye okubyambala we are reserving our bodies for our husbands. Musajja kyatayagala kukyala kubeera ng'abisse omubiri nga tagulaga basajja balala.
ekirala mwenna ali wano wawulya kale katugambe nti neweeba necklace ya gold togisanyukira naye gold bamugjawo gold osobola omumusangaawo olina okusima n'osima paka woosanga ki which means byetubisse munda biki Oyagala gold kubako mugalo ez'amaanyi. I think sharia kigambo bugambo nti okwambala webutintu following the sharia law nti abantu bo bebakisaawo nga bo wamanya nti oba oyambadde booti oba ofolowinza amateeka gaki hijab jilbab jalabib yeno gyenyambadde ssebo kati teriiko kano kemulaba kali sunna omukyala tekiri compulsory okambala okujjako wekajjira okoze makeup compulsory olina okambala oba ng'oli very beautiful omanyi nti wembeera omulungi genda kuleeta fitina mu basajja sonomanya kati gyuto yange kanjikole ki abamu n'omwami wayinza okusaba nti according ku bulungi bw'omukazi wange tusaba okateekeko so enjawulo eri awo nti sharia just kigambo okubeera nga tufolowinga amateeka g'obusiraamu naye nga hijab kwe kwambala fully ne weeyisa era nga kyoyambadde n'obeera nga n'enjogerayo yennyini erabike tekyokoze ekyo. Buli mukyala ali wano gambako nti amiina. Eriko abantu 8 ejjirako ebyokunywa n'ebyokulya. Tugemirira kugenda kugulawo ssaawa 3 because nga bonna abali wano muli basiraamu n'abatali kamukitegeere leero tulina kuyingira ng'obudde bukyali okuddayo eka kuba tuli bafumbo so ekivulu kya misana naye enteekateeka yaffe ennungi nnyo so wa million 3 ali mu pagola kuliko ebyokulya n'ebyokunywa sanctuary juice egenda kuba ebikolako kuva ku makya tulina kacaayi abali mu tables olinako ashers 2 buli table eriko ba ashers 2 togenda kubanga oyimuka wenyini ku table kuliko painting wali ogenda kuba osiiga nga teweebowa kuliko Quran kuba buli we tunaba tusirisa mbuti nga tuwayo abantu obudde okusoma Quran twakirowoozezaako ne tugamba omaze ebbanga ki nga tosoma ku Quran bw'ojja kolo at least buli kadde koofunamu akawummula kwatamu ku Quran osomemu tukyagala nti woddayo ekogambe buli we nabadde ngira bwenti nga nsomemu Quran twagala kujjukiza nti funangamu obudde okwatemu ku Quran so ku table kugirako Quran kuliko diffusers ennungi ogenda kubanga akawoke omanya abasiraamu bawunya bulungi mashallah so kuliko emmere kulya paka kuwulira bubi abatebo abantu 8 mu pagola tewali kasana teri kakuba then tulina ekifo ku mmeeza mitwala 3 mu 8 ekifo ku mmeeza ye muntu agula ekifo nga taguze mmeeza namba n'agulako seat era naawe oba oli mu mmeeza so biri byonna obikola ki obifuna owa VIP ow'emitwalo 10 agenda kutuula bulungi ine majirisi we simanyi majirisi nkinyonnyole ziba nga byakungundi za wansi ng'olinako akatto nga weesigamye bulungi nnyo era ebyokulya ogenda kubigula bubuzi ogenda tugenda tula kiwarapu tetwagala kulimbira n'ebyokulya owe10 agenda kugula bigule naye agenda kuba atudde okujjako nga tufunye ng'abakalwa n'agamba mbawadde ebyokulya b'ekumi kati ordinary ya mitwalo 5 emitwalo gye 5 ogenda kunyumirwa buli kimu okkirizibwa ogenda okukola networking ku muntu gwogaye mbujo njagala kulaba Hajjat Bakabe njagala kulaba Hajjat Shania njagala kulaba ku Sheikh Bukari okkirizibwa ogenda n'omubuuzaako networking ya bwereere buli kimu ogenda genda era ne ba ushers n'aba VIP balina ba ushers ab'emitwalo 10 balina ba ushers then ow'emitwalo 5 yatalina asha talina asha yetukira wamala okwetukira ajja kudigita paka kuwulira bubi kuba ajja kuba ayimiridde okujjako nga tufunye muzira kisaagamba nti mbagulidde obutebe mubuteekeyo embeera si nnungi naffe abali mu kutegeka tetuli bulungi naye tugezaako so bwe tufunayo yenna muzira kisaagamba aba ordinary timubayimiriza mbateereddewo obutebe kubanga
gwe tulinako nga sponsor waffe Glosh ne Fancy badecorate abalungi abo Kamala be bakoze bye muwulidde wali ku bwereere bannange. So tetusobola kuba luseke kutuuka mu ordinary. Okujjawo nga tufunye omuntu yenna atuyamba n'agamba. Kyeŋŋambye wali nti tetunnavaawa najja tasobola gamba nti wallahi baddu bange abo tebayimirira. Ate era ne batakola ki? Tusuubira omutwalo gw'abantu. Haji bonna wamu. Naye so tugamba Haji nti buliddeyo abantu bwe batusoofuna era ne muzira kisagamba nga Ayani n'agamba abalala wallahi tebayimirira. Kati ekyo tukikole in correspondence ku bantu be tuba tusuubira. In fact kyewali soose otubuulira abantu abagenda okugula bagenda kugula batya kuba kino mukiraba wano temwalambise mode of payment. Kati abantu gye batandika okugenda nga bagula mutandika okuestimating enamba y'abantu gye mukola ki kirungi okutegekera abantu b'otandise okufuna omuwendo gwabwe manye abagenda okubanga abantu bagenda kujja naye obutebe bwa mmeka omuntu okumutuuza wansi wadde naawe ogambye toli bulungi naye kino ekyokutuuza abantu wansi ekyokuyimiriza abantu tetugenda kikkiriza tujja kulwanagana nakyo kireme kubeerawo naye nga tugenda tusembera at least namba y'abantu tujja kuba tukola ki tutandika okugitegera omutindo tujja kusitulamu tekijja kubeera tetujja kuyimirira. Ebyo bwedda bye mbagamba tuli bagagga. So tulina Momope, tulina online tickets, tulinako Momope nga bwogirabawo merchant code yeyo 015784 eri mu mannya ga Shamim Namanja, merchant code yeyo eya MTN Momope. Then Airtel Money merchant code eri 1248808 erimu Ibrahim Nsumba. Tulina ne online tickets as of now abaagala okuzifuna ozifuna bwotyo because tezinnafuluma nga mmanya Abannayuganda nti bagezigezi bayinza ozikyupula. So ne tusooka tukozese online then later tugenda kubanga ate tufulumya tickets abaagala okubanga abaagala stalls emidaala nga bw'olaba Shade Bukar kuba kati ye sheyi wange mugulidde omudaala kuba nze sheyi alina eddagala eddungi omubiri gukuluma kati nze apaka tubujini apaka tubujini tambula nako mu nsawo akati ntambula nako. So abaagala emidaala weegiri osobola okugenda ku Flori oba n'okuba enamba y'essimu eri ku post okwo n'okuba enamba y'essimu yonna emitimbagano konna kwe tulangira kuliko squeezeback kuliko enamba y'essimu eyo omukyala n'omukubira abaana abo beeyagadde. So osobola okubako enamba y'essimu ate n'obeeranga obukinga stall yo. Bannange abakyala networking mujje tu networking please mujje tu networking tulabeko ku bintu ebingi tulabe ku business z'abannaffe ez'enjawulo. Jilbab House yetwambaza black on yes ya Hajjat Shania eri awo ku Supreme y'omu ku basponsors baffe. Tumutawaanyiza nnyo okutuuka wano tekibadde kyangu okuteekateeka wano era badde nga tugenda engoye tuzikima tetuzooza nga tuzizaayo n'atuzooleza ate ne tudde ne tukima nga tutadde omukubamu ku lusekaawo naye takoowa. Rashida twagala okwebaza Rashida Veils and Makeup asiba Akakaya nakola makeup atasiba Akakaya tamukolako akola kuba siba Akakaya. Rashida Veils and Makeup yatukozeeko okuva we twatandikira mpaka wano we tuli. So ndowooza maliriza. You can summarize in English. I don't want to do mistakes.